Nga bawanguza obululu 687, naye nze nababuulidde nti mutambula ne munonda okuwera emitwalo emeka? 6. Kaakati tugenda okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, kuba mu bintu byenkooye nkooye obbakaabya amaziga ge mukaaba buli lunaku. Mundaba nokuguma, naye ebintu ebyo si byangu. Naye mwena bwe mujja, nze nalwala, nze nafa, naye namala nenzuukira. Kaakati tugenda okuba ebinyonyi ekinyonyi kimu, sorry, ebinyonyi bibiri n'ejjinja litya? Limu. Naye nga mu byonna gye tulina okwetooloolera, tulina okulaba nga twanukula omulanga gwa Pulezidenti Museveni gwatugamba bulijjo: Bannayuganda tusobola okukola ne tuva mu bwavu ne twefuula abantu abalina omugaso. Oba oli awo banalekerawo n'okutujooga, kuba ekitujoogesa mukimanyi. Mumanyi katuze ku side yaffe eri ey'obukulembeze. Buli kitundu ekitalina bukulembeze bulungi tekisobola kukulaakulana, era ekitutta mu mukono wano kubulwa bukulembeze. Naye kambabuuze, tubuliddwa abakulembeze beesiimbu oba ffe ffennyini ffe tulina ekizibu? Olwaleero njagala tunoga eddagala omulundi ogusemberayo ddala, tuze ekitiibwa kya bukulembeze. Eri akalulu akagenda mu maaso ekalangala, omubaka Nakimuli, Mukama amuwa ekiwummulo eky'emirembe, naye tewali kyakukola, okulonda kugenda kuddibwamu. Naye nga badde ngoyera campaign trail zaabwe, ebintu ebimu byewuunyisa nga ba abekalangala bakugamba, "Naffe tetugenda kulonda mujjabuzi, twagala tulonde owaffe abaddewo, atumanyi, atutegeera, asobola okutuulako wamu naffe ne tugabana mu bulumi nga waali, mu bulungi era omuntu oyo nga waali." Awo twagala bannamukono tutuuke bwe tutemwa okubeera mu mukono ono nga tweyagala. Kakati ekinyusi ky'olwaleero, tunoonya engeri yonna egenda okutukuumira awamu. Kyekisooka, olwaleero tukuŋŋaanye wano abantu asatu asatu okuva mu buli ggombolola. Waliwo amagombolola gatasobodde kujja, naye nafunye okwetonda kwabwe olw'embeera ezitali zimu. Central Division waliyo enkiiko za PDM ezironda ezikyusa obukulembeze, tebasobodde kujja. Kansala Kambiya Soya afiiriddwa mukyala we, bannaffe abamu tebasobodde kujja. Ekasawo ne Nagojje naye baddeyo abafu, ate nga babadde bantu ba muzinzi nnyo mu bitundu ebyo, era nabo ne basaba nti bajja kutu asatu giyite kurimu y'amagombolola yonna gye muvudde. Era mukkirize mbanjulire Mwami Semaato, yakulembedde ttiimu yaffe okuva e Nakifuma. Tugenda kwekolamu naffe ekibiina kyaffe tuyita Mukono Golokoka. Ekyamazima mwebase, olwekyo erinnya lyaffe ettuufu Golokoka Mukono Community Cooperative Society. Akisemba ekyo otulaga omukono. Lwaki tulonze erinnya eryo? Kuba ekyamazima twebase nnyo ebbanga ddene, tusaana tusisimuke, tutandike okutambuza emirimu nga bwegiri. Awandika minutes zaffe erinnya cooperative. Ekyenjawulo ekigenda okubeerawo wano, buli ssente gy'ogenda okuteekamu mugabo gwo terina kintu kirala kyonna kyegenda kukola. Ki kyegenda kukola mugabo gwo kwekuumira wamu. Tufunenga enkiiko ezifaanana bwe ziti. Nze njagula ebyokulya n'ebyokunywa, era nja kubatambuza. Leero tulimpatta, okuddako tugenda Nagalaale eri mubakyakuwa, naye omanye eri akafo akalungi bwe kati. Ate bwe tunaavaayo, omutwe munene nnyo mu kintu kyaffe kino. Nze njagala ekisooka kubalaba nga muli wamu, kubanga obumu ge maanyi. Obumu bwegaba nga ge maanyi, njagala tutambuze ekintu kino mu bwesimbu. Mu buki? Mu bwesimbu, kuba watali bwesimbu tetugenda kusobola. Briefly, ngenda kubayitira kalulu, kuba negyo 20,000 buli omu bwaliddayo n'anoonya 30, baba abalonzi 160,000. Njagala okukola likuli, tewali muntu alifuna kalulu ako okuleka nsi. Ate bwe tulimala okukafuna, tutambuze ekintu kyaffe, tugende twejje mu bwavu. Tuba tubaze bubyawo. Akati tuba kisinga otuletera obuzibu, tukola ne tuleka mu bbanga, ne tuleka muki? Mu bbanga. Naye gweteberezaamu nga bwe tutudde wano nga twekoonako ntongoya ku masimu, ne tusisinkana kumpi buli myezi 6 oba buli mwaka okusinziira ku kye tunaasalawo, tujja kusobola okwezzaamu amaanyi, okwebudaabuda, ate n'okutambuza ekyo. Naye n'ekitali ekyo, mwe mulaba Pulezidenti Museveni amala emyaka 5 nga mukono ajjawo kulaale kwokka. Si bwe kiri? Kubanga abali talina muntu amukulembera kumuleeta wano. Abaaliwo abaali basobola mwabagoba ne bagenda, abazzeewo tebakyasobola kuba nenamba z'abantu tebazirina. Akati mba mulaba nga baliko omuyeyo ogwo, abajja balaba Kalangala mbu bagenze kunoonyezako oli kalulu. Ab'emukono abakulonda tebakumanyi, obakoledde ki? Oli Kalangala weetuma be bataakutuma. Kino ekisanja tugenda kulwana. Mbabuulira, nwana balwana, babba nziba, bakuba nkuba, kuba kati nange nayonoonese obwononefu bwendiko. Aa, kati teri kukkiriza. Tugenda kugamba mubba nziba, mulwana nwana, osamba nsamba, okuba nkwaffe katulaga. bagenda okutwaŋŋangira, kubanga tukooye bino efuga bino empisa embi mu mukono n'ejjoogo n'otoswalako. Tewali akulonda kumanya oli ambuza nti balonda ani, tewali akumanye. Naawe oyambala enkondo n'ogenda mu palamenti n'ozijja namu n'ozirekerawo abantu, kuba bwafunye akalulu gende mu palamenti. Kisanja kino munzikiriza mundaba emyaka 14 nali mbafunye, nali mbabbye ewammwe, nina gye sijja, waliyo atamanyi emukono wano. Kakati ndayira sityammwe, ntya Katonda, oba ntya oba ntya ku mulundi guno. Era bwe muwulira nga gwengudde mu bulago mwe, mukimanye nti nze ŋŋenda gye nkola ki, ate sibaleka wansi. Nyambuka mukola ki? Nyambuka mukola ki? Tugenda kulaba ani nannyini mukono ono. Mubaleke kano kaseera buseera. Gino emyaka tumaze okutambula emyezi 6, tegikyaweremeka 5 gye tulaga tujja kutuuka, ate mbasuubiza tugenda kutuuka. Bw'owuliranga mugudde mu bulago ng'omanya lwa nsonga, toyambuka n'oleka banno ku ttaka. Mwe temuvuga ziri ennene nga bannamwe batambuza ki? Amakubo gye tuyise mugalabye. Nabadde n'ensonga eyabaleese mukono watu bwatu bwakola ki, naye ekitubonyaabonya bukulembeze bwaffe ffe ffennyini bwe tugayiramu. Pulezidenti Museveni ne gavumenti ye mubagamba nti muddiiyo, era tewali akabweru kujja wano kutulondera, naye ffe ffennyini tugayalira mu bukulembeze bwaffe abananfuusi, abo abanyanguzi ababbi obubbi ne bajjako ne batuyitamu. Eri 21 nabalabula ne bagamba, bantu mmwe tulina obuzibu, naye weewuunya abantu bano bwe bafaanana, n'ogenda olwo n'omuntu gw'otolabangako, mubajjangawo abantu abo. Ekintu ekyo kibi nnyo, mmwe temukimanyi. Giri 5 gyatusala, negino 5 gitusaze magenda namadda. Temwongerako, munyiigeeko bannakavubu ku mulundi guno. Mukole mutya? Nze sikyalina nsonga mpya gye ŋŋenda kubagamba, kuba ebigambo ebyange byonna mbibagambye, ebigambo ebyange byonna mbibabuulidde, biweddeyo. Kuleka nga mwagaana nga enfuuke nga bo mbalimbe, nze sikyalina kirala kyenkola ki kyembagamba. Kaakati olwaleero tutudde wano okusimbula. Nze mbalayirira tutandike lwaleero, gwe buli gwosanga mu polooti, ate byonna mubyogere mu bigambo. Oli si waffe, yajja buzira baaluwa najja twesimbamu wano, era agenda kutumba, agenda kukwata kuba akole ki, kuba bonna bwe bakoze. Temutya abantu, mubabuulire, bajja kubawulira, kubanga kino kyatuweebwa kyaffe. Nakavubu tewali muntu abaagala bannamukono kusinga nze. Singa nali nfaanana abantu abo, nandibadde ebyokwesimbawo nabivaako dda, naye nagamba nja kusigala mu bantu mmwe, kuba nze mulina omugaso gye ndi, nga nange bwe nina omugaso gye mukola ki, gye muli. Kati tugenda kukola tutya? Gamba nti tukaaba okusembayo, era tetugenda kuddamu kukaaba. N'oyo mumubuulire, bw'aba mukazi addemu anesimbeko ekisanja kino. Ndayira sikyamwetakatonda. Bw'aba mukazi addemu. Bino bye mbadde basiriikirira, nze mbadde obulumi bw'obukulembeze mu kitundu tutuuseewo. Olwaleero tugamba tewakyali muzannyo. Kino mbatuma mugende mubabuulire, tebalina kye batusinga, kye batusingako obubbi na buyaaya bunyankuzi kyekyokka. Kaakati tugamba tetugenda kwetereeza. Olwaleero nga tugenda okuva wano, mbasaba mwenna mugende gye mutambukira, eri activities nnyingi ezigenda okubeerayo eyo. Mukimanyi bulungi tugenda okulonda obukiiko bwa LC1. Mwakiwuliddeko? Temugayaalirira mu bukiiko bwaffe obwa LC1, kubanga ensonga bweti, LC1 ye gavumenti esookerwako. Ndiba sinnatuuka kuva Nakisuma, nga sinnatuuka Nakifuma, oyo chairman wa LC1 omwetaaga nnyo, ate ffenna mwe tutambulira. Nolwekyo muddeyo, nze mbatuma nga bwe tuvudde wano, mufeeyo nnyo okulaba nga mulonda abakulembeze abeesimbu ku LC zammwe. Activities nazo nezigenda okubeerayo muzikwase maanyi. Nababuulidde, gavumenti bwegamba nga nti kino mubeeranga beegendereza obutazanyira mu nteekateeka za gavumenti. Mbatuma muddeyo nga mulonda obukiiko bwe LC wano, mwetegereze bulungi abakulembeze bemuleeta. Abakulembeze abatagenda kubagattako temubalonda, abakulembeze abatalina gye batutwala temubalonda. Olwaleero tuli mu kulonda obukiiko. Nagenda ekkoome ku bizinga, naye mba ntudde ka water bus, omukyalo omu najja n'alyoka atugamba, nze nno mundaba wano, nze wa NUP, nze newangula bwa kansala bw'omuluka luli okula ekizinga Kalyambuzi, naye nze ekyampeesa akalulu, nze nagaba sente za PDM wano, era buli muntu yampadde nga akalulu kubanga namuwa sente za ki, eza PDM. Naye oyo agaba sente za PDM Ne bwomugamba erinnya Pulezidenti Museveni tayagala kumutuuka. Bunyankuzi bwa kika kyekyo, bunnanfuusi bwa kika kya namugamba gwe gukomye, gwe toliddamu kubeera ssentebe wa PDM ewuwo. Ndayira ntya sitya Katonda, ntya Katonda sitya mmwe, tasobola kuddamu kubeera. Muyige abantu babuulira amazima. Akasente ako atakeetaaga akaleke, naye gwe atudde wano okeetaaga kuba kalina kye kagenda okukola ki okuyamba. Omuntu yenna avumirira enkola tebabalimba nti waliwo akeera ku makya n'ajja agamba affe twayisiza buyisa. Abakugu abo batuula ne beetegereza enteekateeka ezo. Sigamba nti temuli bikyamu, ebikyamu mwebiri, naye ani atereeza ebikyamu? Yenze Nakavubu abasaba obuki obukulembeze. Kuba nja kutuuka mu baminisita gye bali bagambe mujje mulabe ekiri ewaffe Mukono. Abagaba PDM bakola bwe bati, amani agenda basangawa? Agenda basangawa? Talina gy'agenda kubasanga. Olwaleero balina kubeera ku disitulikiti tukola mirimu kyamaani wera 100, tetulina gombola gye tutannatuukamu. Wano ebbanga wenyini twaleeseewo ekyuma ekisima amazzi era mukisanzeewo. Yali yakireka wano ne bakitwala ebusoga eyo kibadde kikola, olwatudde mu ntebe yakikoze eki kye bayita obukulembeze obulungi. Naye Lukoya senga teyali waffe wa wano, naye teyandibadde ng'atwagala. Olwekyo mbasaba, mbazzaamu amaanyi, mbagamba ku mulundi gwe tugenda kukola tekineetagisa kusooka kubeera mubaka wa paalamenti okubakolera. Aa, nebyenkoze byonna nze sibeerako mubaka wa paalamenti, naye kimanyi bwe kirijja kirijja, bwe kirijja kirikola ki. Olwaliro tusooke tukole, twebbulule Mukono waffe, tumufuule kyetukola ki kyetwagala abeere. Nze mbakakasa nga wendi wano olwaleero kino tugenda kukituukako. Mbasibirira entanda, nze naze babuli amazima. Nze saagala kulaba ku mukazi agenda kumvuganya kisanja kino, saagala kumulabako kuba talina kika kyagenda kukola ki kutubuulira. Naye ffe twetereeze, tukole bye tulina okukola, bajja kutugoberera bava luddawa. Ekigambo ekisinga okunnuma emukono wano kwe kusuubula abakulembeze ne bavanga gye bavudde ne bajja batugwamu wano, bo ne batwala be batwala ne bakola ki. Mbakutuma bonna bawuma ne MP ba wano n'obanoonya ku mukono ne bakubulako. Kyokka nze gwe basuulanga buli lunaku, nze mbeerawo. Nakavubu twafiiriddwa, yewuuyo omwana wa yunivasite Nakavubu munnange. Kati ensonga nga nze ndi wakati fe abatayiga tunaabeera tutya? Bwe mbagambira nti ku mulundi guno muddeeyo abantu mubabuulire, tetugenda kuddamu kulonda muntu kuba waze noyambala ezo enkofiira zo zikuyamba ki? Gavumenti neweererezaamu ekoze enteekateeka yina okulaba nga abantu bava mu bwavu. Mbasaba muwagire enteekateeka za gavumenti, mbasaba mukole kyonna, ate bwe musanga emiziziko mutubuulire, tujja kujja tubayambe okulaba nga n'emiziziko tukola ki. Masita wamugwe njogedde naye wanambuulidde ensonga yate ng'erimu ggumba. Masita wamugwe, ku Mande ensonga tugenda gikolako ne chairman era egenda kuggwa. Ekyo kimanye nti kikoze eki kiwedde. Naawe totuula eyo embeera nekuyitirirako ng'olinga ataliiwo. Temunsaasira, nze ndigumidde, nze ndiki, nze ndigumidde. Era temutya, bwe nabawo nsonga kuba akasimu amumubeereeyo. Ate nakala talina kyagenda kukola kumeruka munisipali wanaamala ng'akola ki. Kati mwe temutya, omukulembeze wammwe munnina wendi era ngenda kubaweereza. Kaakati nga tufundikira bannange, njagala okusooka okwebaza Dr. Magumba, yenannyini kifo kino we tutudde olwaleero. Naye singa Dr. Magumba teyali mukozi, tetwandisobodde kutuula wano olwaleero. Nolwekyo mukubireko engalo ez'amaanyi nga mumwebaza kubanga atubusitinze bulungi. Ate nammwe ekifo mutuwe publicity eri positive. Obeera ne munno ng'alina omukolo gwe, nabo bajje. Dokita oyo y'omu ku bantu abatuyamba ennyo. Oluguudo olwo lwe muyiseemu nga mujja okuva wali ku kyuma kyange, wali we mukyamidde bwe Kyetuba tubonga naawe, pulezidenti oli wamu naffe. Kyetuba tubonga naawe, utabefunyemu kubagera nenjiya sirukalete kubanga sowange lobazimba. Sebo stability, sebo sebo. Muta muta bilite. Basobola banyabo.